suzuti ya fiche tuli tuetuke tuli tuja samuka mkulu ema mbate nibitaita mkundi mmeseje sizo za kundi you can live style ni nkolachi nisanga konga waisi unakulu mundo oza uva meseje ya vade ya kyo yoku abano utwa ni basirika mkulu ema karufini gamba bolire yadenga karufini aliyo bwatu bona beba muwe kampani bazibu nzengo bolira amazima bona bona babamu bona beba mu bafa ku kikambo sente mami emanze kamwako gira na blocking abantu wa kampani aba blocking kusimu yange nasigaza katonda okuba unogena checking asende zange ku account kimanyi message zave mulwa okuziuliriza na yeka maleka recordinga mukuru emaze kamwa kuogera mbonerelede Saudi na yene ngulojera nga we mbonerelede tokiriza na inga kitofu imbonerelede ku company ngateze kuyamba mukuru ema zenguitira afande afande ema abantu bafete batuyamba nzi bampo obutwa basoka kabasindikira majini ninkabira kampani ningamba abantu bano bagala kusataka banzi janga kuka uwaka nga tugenda mukubera wa mu hoteli ni mu hoteli seva kanga ningizako ninjogira ne supervisor wanga ne mese nyumba nenzile ku kampani ya Ghana umugambe kizibu takudamu isawe yo simu ajijako niwasi nika mese kitakudamu nenzi na netugenda ina nabonerera ninkomaho naye nga mukama abindaga mukama yabindaga nga naye wano ba banzi zayo kuokubiri nene mwega ene mugamba bana utuke na moteri seba ka bintu binduka binduka bimbisa bubi ate nga bigira mu bifananyi byabwe tebanyamba tebanzirangamo bwina saba mukuru ema mukama katondo ono tali anguzi kamale ka recordinga wo ulirizo ulirize na saba mukama nasasira na mpanguza ngambi batiza ingubulira amazima mukama yanyamba za manyi ngambi batsangama mukama bibadire yatani kokumenya omukyala amaguru yatani kokumenya bonna abakwata ku majini kusini kina nange kenyini ningamba mukama bigende bitara nemokuda nebivumbula mwange nebigenda nebibadira omukyala yabonerera pakaliro era nagamba inze kulyazanyira kubulamu bwange kati mukama yiyanyamba imbumudi zedokolie yes imbumudiza kati wano wenatani kukubatiza ebintu ebyo batanika kumpa obutwa batanika kumpa obutwa bakampa obutwa mirundi esatu naye ne wengamba kampani enzije mu nyumba enatekiriza ate nga bukumi bw'amaanyi tuyina woyita bukumi bw'amaanyi tuyina woyita ndio fuluma kakati webagenze maaso batandika okusindikira emisota webatandika okusindikira emisota ate nekyo ninkibadiza nekibayisa obubi mukama yanyamba zamanyi simanyije kava yandwanira lwakuba nali siina akayamba kati we nababoneriza bwentyo bazize ne bagamba bagenda kunziza ku kampani naye kangubulire ema sibanenya nti tebatuddamu naye bandisaze ku magezi ngaabo batu kulemberera naye bafa ku kigambo sente bafa ku kigambo sente ate sibana Uganda boka sijja kubafuma nti bana Uganda esi yona kubanze nina ba Filipine bakaba ne bali ne bakomba ne minyira
nga kampani yabwe tebayambye. Naye sijja kulembeza ndi bannayuganda naye bonna ba kampani. Yadde kalufino ne bw'omusindikira message takuddamu. Yadde kankubuulire bonna bye bamu. Tewali yeerungi yabona bafa ku kigambo ssente. Omuwarabu muntu nsolo ate sitasusula. Nzenna abantu bawaayo embu bannayuganda be batayamba abakozi. Ensi yonna etya abaarabu ebaagalako ssente naye tefa ku bakozi baabwe. Kale mbeere bulungi information ne message nina nyingi nnyo z'okuwaayo. Ndina nyingi nnyo z'okwogera. Sijja kukyakanisa ensi yange njogerera ebikyamu. Naye abantu ba kampani bazibu bonna temuli mulungi. Mubeere bulungi. Tutumira n'oyo omusajja eyawa ssente.